Mukama waffe yeebazibwe, mbalamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama mulungi, nate twakatambula ennaku bbiri bukya tuyingira omwaka guno, ekitiibwa kya Mukama. Leero tugenda kutunula kigambo mubiri, omubiri ogututuma okukola ebitasaana, omubiri ogutubuzizza, abamu tufaabikanye nga tukolerera mubiri, ekintu ekivunda enkya ne kiziikibwa. Ekintu kyetweyambula essaawa yonna, omubiri kiringanga kyambalo Katonda kye yatwambaza. Omubiri kiringanga kibokisi kyetukeera enkya ne tuvaamu. Omubiri ogwo ogututuma okuyiwa emisaayi gy'abannaffe, omubiri ogwo ogukutuma okukola ekintu ekitasaana. Leero njagala tutegeere omubiri gwe tufaako kye ki. Omubiri ogwo gukumalira obudde n'ogira bukadde bulamba obuteeka ku mubiri, oliisa mubiri. Omubiri nga gukutuma kiri, gukutuma kiri. Naye Yakobo, Yobu agambye mu kitabo kyo, Yobu esula ya 7:5, agambye nti omubiri gwange gwambadde envunyu n'amafunfugu, eddiba lyange lizimba ne litulika. Emibiri gino gye tusitudde mafunfugu nvunyu. Ogwo omubiri gw'olaba ne gukuwaga, ne weeraba nga gwaliwo wekka. Ogwo omubiri ogukusundasunda n'otandika n'okutta banno, omubiri ogukusundasunda n'otandika okweraba mu environment nga ye gwe wekka aliwo, n'otasobola kuyamba abantu, omubiri ogwo gukuwagira bwerere. Ositudde envunyu muganda wange ze zikuwaga, ofunfugu bye bikuwaga. Ke kaseera okolerere ekintu ekitaggwaawo. Omwoyo gwo guli mugwo okusobozesa omubiri gwo okutambula okuvaawo mu kifo ekimu okuddewa, nagwo gwetaaga kuliisibwa. Bibuli egamba nti bwe twali tetunaba kujja ku nsi kuno, twalyanga kintu kya mwoyo, twanywanga kyakunywa kya mwoyo. Kitegeeza nti omuntu waffe ali munda akusobozesa okwogera, omuntu waffe ali munda yakeera ku makyanga mw'alijjukira nti omubiri guno gulina gutambuza gwe gw'otalaba. Gulimu omwoyo gugutambuza n'okeera ku makyanga oli mulamu. Kitegeeza omuntu oyo ali munda mu ggwe mu mubiri ogwo yeetaaga naye kuliisibwa, yeetaaga naye kufaako nga bw'ofa ku mubiri gwo. N'otekako meekapu zonna, n'ogwambaza olugoye olusinga olw'ebbeeyi, naye ng'omuntu ow'omunda gwawo. Jjukira nti bw'ofa omubiri guno gusigala ku nsi ogukuwaga. Bw'ofa omubiri guno guziikibwa, omwoyo gwo ne guddayo. Kitegeeza omwoyo ogwo gukulimu muli, nagwo gwetaaga kuliisibwa. Obadde okola ng'okolerera mubiri, ng'oyagala omubiri, omubiri ogukugamba nti leero mpa ku Tomu, naawe n'ogenda. Leero mpa ku James, naawe n'ogenda. Leero njagala kulya nkoko, naawe n'ogenda. Leero njagala kwambala kyambalo kino, naawe naye nga omwoyo wo munda muggwe, omuntu akuli muggwe akusobozesa okusobola okukola activity ezo zonna, tomufuddeeko. Yobu agambye nti omubiri gwange gwambadde envunyu n'amafuufu. Gujjukira twawumbibwa mu nfuufu. Okitegeera, tuli ekintu ekivunda sana nokyova olaba ogenda mu ttooyi n'olya emmere ng'ebadde nnungi, naye ate negenda okufuluma ng'ewuna kivundo, nga tosobola na kukkiriza kuwunyiriza kawoowaako. Gwe mubiri gwe tusitudde nvunyu. Osobola okulya emmere n'ogirya bulungi n'ekkuta, naye bwebanga eyagala kukomawo toyagala na kubitunulako, gwe mubiri. So tulina okuba nga tufa ku muntu waffe ow'omunda, abooluganda. Guno omubiri kibookisi eky'okweyambula. Okitegeera? So tulina okuba nga tufa ku muntu ono ow'omunda, atusobozesa okutambula, atusobozesa okukola kyonna kye tukola. Okitegeera? Yeetaaga kulya kigambo kya Katonda. Omuntu ono ow'omunda alya kigambo kya Katonda. Olina okuba nga naye nga bw'ofa ku mubiri gwo, nga naye omufiisizaawo akadde, naye afune ku mmere gy'alya. Kubanga ky'ekintu ekikuyamba okutambuza obulamu bwo. Bwe bukyenkya omukka ogwo gwossa, bwe bukyenkya omuntu oyo akuli munda n'akuvaamu, kyekyo kye bagamba nti afudde. Okitegeera? Omuntu omubiri gwe guba gufudde. Jjukira omwoyo ogwo gutula mu ggwe, gwo tegufa emirembe n'emirembe. Gumala ne guddayo, gukuvaamu ne guddayo. Kati guno omubiri gw'obadde oliisa, gw'obadde ofaako, gw'obadde oyambaza engoye ez'ebbeeyi, gw'obadde otwala mu ziserenazi zonna, gusigala wano ku nsi. Katujjukira omubiri ogwo tegusobola kugenda mu ggulu, gusigala wano ku nsi, omwoyo gwo ne gugenda.
era bwe tuka ku ssaawa ey'omusango omwoyo ogwo gwe guyimirira mu maaso ga Katonda. So tulina okuba tufa ku muntu ono ow'omunda, tuve ku kintu ekikola